tulina omubaka Honorable Richard Ssebamala. Tuwummuddemu, tunyumya kuno nakuli ebyobufuzi, ebyawaka, ebyabaana, kubanga yonna agwayo. Mwami muzadde, mwami muna business, mwami engineer mulamba. Ate era nga tumutunuulira jo juzi yali ttake, oba baali bakutula ddiiru ki? Anaabitunyumiza maaso awo naye ka nsooka entandikire wano we tuwummulidde nga tuli awaka wano. Bw'otunuulira enkuza y'awaka gye mwakuliramu, biki byewalabawo ebikuyambye okufuuka ky'oli kati mu maaso? Nga bangambye twakula nga tuli mu maka nga kyenyinza okuyita semi poor nga tuli awo. Era ewaka emirimu gyonna gyali gyakkola. Ffe twapangisanga ettaka ne tulimirako emmere gye tunaalya. Waggulu ku muzikiti ebisanje waliwo ettaka ly'omuzikiti nga batupangisaawo ne tulimirawo lumonde mu holiday. Omanyi okulima? Yes, bulungi nnyo. Okay. Nga tulima, nga tukima amazzi, nga tunoga emwanyi, tuzaanika era ne tuzaanula, nga tufumba ku kyoto, kuseesaamu na biki byonna byonna, kunyiga mmere na kugizaako. Namwe wakati waliwo balenzi n'abawala mu kufumba? Ewaka waliwo ne timetable nga nyaffe yagiwandiika. Leero ono bw'aba ali mu kukima mazzi, gw'oli mu kusiimuula, ono ali mu kufumba, ono ali mu... Naye okulima ffenna gye tusooka ku makya ne mukomawo ssaawa nnya. Okukima amazzi g'olweggulo mwenna, naye wano wakati nga mwakavaayo waliwo asooka ye n'agenda akimage mugenda okukozesa. Okitegeera? Nga buli omu n'akola ogugwe, asiimuula, akola ki, era oluggya, akola ki, buli omu n'akola ogugwe. Then olweggulo ffenna ne tugenda tukima amazzi ne tunaabako agamu amala ne gasigalawo nga ganca. Kibooko gy'obutanaaba mu budde ne zikulya, kibooko z'okutambula ne zikulya, ne basanga nga wavudde ewaka ne zikulya, kibooko z'obutagenda ku chaaki nga lunaku lwa kusoma Sunday. Ne bakusanga mu buliri misa ya saawa emu, saawa 12 kitundu okyafuluuta. Ezo ziba zijja kulya ate ogenda osome. Ate oba tubalabise mu kyakyo, oba ne bakubuuza ekyabadde ku kyakyo nga tokijjukira. Twakula nga eddiini yeekulembera ewaffe. Tewali kwebuzaabuza, ddiini yeekulembera. Empisa kye kiddako. Kati bazadde baffe balina ebintu bibiri bye baatuyigiriza. Love and unity. Okubeera obumu n'okwagalana. Nga ogyeko okweyagala gwe ng'omuntu, okwagala abawaka n'okwagala abantu abakwetoolodde. Era baatugambanga ekigambo kimu nti laba Yesu mu buli muntu gw'okola ki? Gw'osanze. Era bwe tutyo bwe twatambula. Era nze omuntu asobola okwogera bulungi nnyo nti nze sirabangako muntu n'embeera mufuusa ne nsanga omuntu ne ngamba kati ono Ssanyu alabika alimu engeri oba kiganda akakulaba. Emirundi mingi omuntu ajja n'angamba nti gundi oyo mwegendereze. Sisobola mwegendereza paka nga ekibya kikoze nze. Nga kituusizza ku nze. Era ntambulira mulamu obwo obw'okuba nti n'omutima ogwange guli open. Sikuuma kintu ku mutima ate nze bwe mba nina ekirungi kye nkoze omukoledde omuntu ne bwe mba ampisizza bubi ngamba nkikoze ku lwa Katonda wange. Yakirabye nti nkoze kirungi. Ye naye kamutwala olw'ekibi kyakoze eki? Kyakoze yali musasula. Siina muntu bino bya revenge nti ono akoze kino ngenda kukola kino nedda. So ge maka ge twakuliramu ewaka. Era mu kutambula ewaka awo nga n'ovuma munno n'omugamba ne bakuwulira n'omugamba tomanyira. Kitaffe ng'akuyita oba nnyaffe n'agamba tuula awo kati njagalo nnyinyonnyole okumanyira kye ki. Noliokota matama. Era kikola atya kusoko tunyonyere okumanyira kinyonyole bulungi w'omaliriro kinyonyola ng'otegedde kiki kye kitegeeza nga tanaba nakuwa kibonerezo akuleka awo n'akubuuza n'akuma n'akubuuza okumanyira otegedde kye kutegeeza tunaba kutegeera bulungi akumanyira akumanyira atya ddamu onyinyonyole. Kiki obadde otegeeza kati ogenda okuvaawo nga n'omutwe guzimbye ngugambe ekyo ekivumo sirikola ki? Sirikiddamu. Ate nga buli omu awa munne ekitiibwa ffe twalina nga tumanyi nti ono ye mukulu buli omu ayita munne baaba. Of course engeri gye twali spacing yali entono olw'olumu ng'amaka gonna abaana balwana ne beeyombera kino ne bayombera kiri engoye ennungi empya twazirabanga ku Christmas ebisigadde uniform za ku ssomero ekigala kye ntegeeza.
Kukimwe tukulia makao nga tuwe ya gala, nga tulibala munga. Ati tulinatuwa ina chitafe nga ya tuwa gala nyonga, ye bulimbira ajinyo nyola. Nga jie waka na abagamba limwete. Munga na kulia munga ati guliko bata na hane kubanga mwe. Sinti mulibavu. Neye muino bietu usako mumaso. Katisende zili uu. Za school fees. Musobolo kwetu usako mugati. Nehane mumaso. Neye era mwalila kwa mzada kunyonyola. Fafete ba nyonyola. Kwa kulanga atu nyonyola chitafe. Buli kimu nga kuita na kunyonyola gamba tulao. Nere mele nkalu kubanga. Eno chiriwe chinewe chinewe chiti. Eranga yewa haba ya kubia maino kugaba. Sikubia lwa kuwa sikuagala. Nkukubye kubanga nkwagala nnyo era gwe mukwano gwe tulina ku kitaffe nti okola ekintu ekirala kyonna ewaffe n'otakwata ku kitaffe kubanga ffe buli mwana amubala lulwe waliwo n'abataala ku luyirwe ffe abaasooka abaali abakulu nga muvubuka beffe twabalako okwoyina ekintu ky'omuntu ky'oze nakyewakanagamba ekyo kijjeewa. Ani agambye kutambula kizeeyo olukizaayo n'okumawona kuba mwezi. Kitegeeza enkangavula ya muzeeyi entuufu yali yakubuulirira. Ng'akubuulirira bwe kirema n'akuba muko. Naye ate era n'akubuulirira nga ayina okuinstiringa ayina omutima guli ago kujjamu. Nasoma ennamiryango ng'abaana batoloka. Ne mugamba daddy abaana batoloka ne bagenda mu kiraabu ne bagenda mu ki. N'angamba nedda njja kujja njogere ne headmaster akukkirize ng'okujja eka buli lw'oyagala. Ne mwana wange tolokanga. Osobola okusabera n'owebwa kyekimu. Era najja n'ayogera ne deputy n'amugamba omwana wange ono ayina ekizibu kyaki ky'olubuto. Bw'aba agambye nti ayagala okudda ewaka. Mukkiriza ajje. Era ng'anva kugende wa deputy n'ampa kiti bulungi nnyo buli wiiki bbiri ssatu n'enzirako eka. Nembeera w'ewaka wemba simusanzeewo n'andekerawo transport. Ye n'agenda e Masaka. Abantu bangi ne balowooza nti yali atukuza kyejo. Naye ate yatuyigiriza okwagala. Ate n'atuyigiriza okuteesa. Era bwe wabanga nga okweraliikirira banaye bwe naagwa P7 muzeeyi n'amugamba ntya. Bwe naagwa PS4 muzeeyi n'amugamba ntya. Twakulanga ewaka emmotoka ya Centenary tevaawo. Ng'eno nyeki. Eze kubanja. Naye ffe twabanga tumanyi nti ereese ssente. Era olwavangawo nga tugamba nnyaffe ekisooka otuwe ku ssente emmotoka ya banka eva wano. Batuwererera muloni. Loni ku loni, loni ku loni. Nete twakimanya era ne bazadde baffe tebakitulaga nti bwana mwe muli wasiri nnyo sente za loni biki ne bakyesigalizanga bo. Okyegeera naye ne babanga baba wa bigambo bibe encouraging.